Nalabye nga basanya agamba okyayo ku kitebe bafuuse gya bangamba bajja kunsalaasala. Bambi temumusalaasala. Njagala mu understanding tinga abasiraamu bwe bagamba nti imaani ziba ne levels. Kati oyinza okuba nga gwe level yo muwa nga imaani yo eri kaali okusinga eyasaanya. Tomunyiigira kuba yesi imaani kaali, wabula mukwateko naye anywere. So Saanya bw'aba abatuukiridde mumwanirize ng'owooluganda era mumugulirewo emiryango gyammwe, naye temusooka kugulawo gwa mu kisenge, naye musooke mugulewo egy'omu ddiiro, mumwanirize, mumubudaabude kuba akyetaaga. Bali tebamwagala, bamaze omufunamu kye baagala. So Saanya bwe mumusuula, bwe tumusuula bwe tutyo, obulamu bwe tuba tubutadde mu matigga. Bali tebamwagala, ate naffe abandimwaniriza bwe tumusindiikiriza. Mumazimuze mulabe eno regime emanyi n'obatemula. Era kati ate Saanya ye yeetaaga nnyo n'obuyambi. Namulabye ng'alajja, naye abasobola okumukuuma mumukuume, kuba bano abantu be tulimu batemu. Saanya abadde n'ebizibu, Saanya embeera gyayisemu siwagira n'omulundi n'ogumu byazaakola, naye bannange nze nga mbagamba, omuntu yenna yenna waalabira amazima, ne bw'oba wagalaba emyaka 10 yena ngalaba leero, munange mumwanirize, kuba Uganda yaffe bwetyo. Abamu embuto zaabwe endala bwe baluma, obwongo bugwa mu lubuto. Naye mumwanirize muganda waffe, mumubudaabude, mumugambe tumwagala, mumugambe mutumidde, era mumugambe tujja mulabira ku bikolwa bye mubiko. Ng'agamba nti tebalina kintu kyonna kye baatusuubiza. Njagala okumugamba n'okumujjukiza nti njagala nnyonnyola eggwanga, nze omusajja eyali anywedde emyaka 4 mu kkomera, ambuulire kiki olowooza kye naviirako n'entambula naye, kubeera namanya nti ebyobugagga era tebajja kubituwa. Naye okuvaayo olwaleero n'ayogera ng'omunywi w'omwenge, nze nali ndowooza nti bwe baamuwa obwa minisita baatunuulira ntegeeraye ne balowooza nti amagezi g'alina ayawukana ku bantu abalala, naye ate namulabye ng'amagezi ge alinga ate era alinga galinga agafuulu figa. Bansuubiza nga sinze nzekka, ttiimu yonna Balamu gye yakyalira mu kkomera yagiteeka mu kadengedenge n'atudyekadyeka n'atujja ku mulamwa ogw'okubeera nti tulina okubeera nti tunywera ng'engeri nga gye twali tukoseddwa, n'atuterebula ne batusuubiza ensi n'eggulu ebitaatuukiridde. Kaakati olwaleero aba yavaayo ne yeetema amagadyambo n'alaga nti tebalina kye baatusuubiza. Kikyalowooza ekiyinza okuba nga kyaterebula abantu 19 ne baterebuka okugamba nti aka tukyuseemu mu ndowooza yaffe? Bino si bya bivvulu byabeerako ebyo gye babeera eyo mu njokaano zaabwe nga banywa walagi waabwe, n'alowooza nti buli kimu ayogera, asaagirira, aseka, n'olowooza nti musajja ategeera, eh? Engeri gy'akoteka ensingo alinga eyakkatulwa ebidomola. Balamu Barugahala, mbadde njagala oyogere ssente ze wajja ewa Museveni n'ekigendererwa ekyokwagala okutalaaga amakomera, ng'omunnyonnyola nti ogenda kulokola abaana ba NUP. Ne bwe baali bakakuwa obwa minisita, wabuukira etambula n'obuukira nti simanyi ogenda kuggyayo abaana ba NUP nga mwerimbika mu by'okutusonyiwa. Kyogamba kkooti ffe tetukkirizibwa kuweebwa beyiro mu kkooti? Ffe mulina tusonyiwa busonyi? Omuntu eyakola omusango lwaki mumusonyiwa, eh? Lwaki mwayagala tusonyiwa busonyi ate twakola omusango? Twakkiriza nti twalina amasasi, ne tukkiriza nti tulina tanka z'amagye. Lwaki mutusonyiwa busonyi, eh? Ffe twali twagala mutusibe, tubonerere, tufuuke example, abalala balabire ku ffe, baleme kuddamu kwetabika mu bya tanka z'amagye. Saali yagadde obe mujega, Balamu Barugahala, saali yagadde obe mujega. N'endagaano gye mwankozesa mu kkomera, enkya ŋŋenda kugijjayo ngirage ensi, kubanga twakuteeka ku nninga ntugamba nti tubamanyi muli beefuuze. Tugenda kugenda mu ndagaano eno, mutusibe obusibe bungi ate mumale mutulabise. Mwali badde bansonyi ne mukwata ssente mbadde mbakolera. Basajja mmwe, natuuka ebweru ng'abantu mwabanyiizanyiiza dda. Ffe mubadde mulina kutugula buguzi ne tubeera nga tubawagira, kyekyali ekigendererwa, kubanga abantu babakoowa, babakyawa, babadde baagala mufe bufi. Naye olw'okuba nti mwe muli mu buyinza, olw'okuba nti mwe mulina ssente, abantu mubate twatendewalirwa n'embeera nti gye twalimu nti yali mbi. Olw'okuba nti mwe mwalina buli kimu, ne tugamba nti kuba twatuwa, ne tugamba nti era tebajja kubituwa, bano abasajja bayaayi. Naye ne tugamba nti singa batutaasa ne tuva mu kkomera. Era mbadde nyongera okwetondera Abannayuganda, mbadde ku ndagaano z'abasajja, mbadde ku mpiso. Balamu Barugahala n'obwa Balamu bwo nga bwe weeraba, tolowooza nti bino bya bivvulu ebyo by'obeeramu n'otegeka. Zino nsonga za ggwanga ze zibaddemu obulamu bwaffe nga bugenda kusaanawo, z'otaalivuddeyo n'oyasaamirira n'odda mu bintu by'ekijega ng'ebyo. N'ekyo kino ki Full Figure, Full Figure, Full Figure, nkuyisa emirundi emeka? Full Figure gwagamba nti mpunya simanyi nsiba pamper. Full Figure gwatanneeyambulira, wategeererawa nti nsiba pamper? Wandabirawa nti bansiba pamper? Full Figure n'obwa Full Figure bwo nga bwe weeraba, ne dokita gwe wagambye nti baawo musaasira musajja wattu, eh? Full Figure, nabeera naawe, embeera gye nabeeramu naawe wagiraba. Full Figure, nze tewampoomera, toyina wawooma. Full Figure, so saali yagadde omanyiire nesiba pamper, wazirabirawa nti nsiba pamper? Watanzigira nga munnikayo. Full Figure, mujja kwogera mwatankula, weeyita mulalu, naye obulalu bwo bwe bwakoma, obwange bwe bwatandikira. Bwe naabagamba nti ndi mulalu, bwe nabuukira omulamuzi natwalibwa eruzira guti n'ampisaako ekiragiro bankebera omutwe, ne bagukebera nga ndi mulamu tteke. Bwe kiba kyuma kuddamu kwagala kunkebera, njagala batukebera abantu basatu, bankebere nze, Full Figure ne Balamu. Gwe banaasanga ng'aliko ekikyamu bamuwe empeka atandike amire. Full Figure, omanyiddwa ng'oli mulalu, kyova olaba nga ovaayo n'olumba Kyagulanyi, obuukira buli etambula. Wayagala ojje onzijeko amasannyalaze ng'ozze mu kkooti, ojje eruzira weekubye buserefi nange, olw'okuba walaba nti nze atureedinga, walaba nga nze aliko Kyagulanyi anjogerako nnyo, n'oyagala naawe bannanuupu n'abantu batandike bakwogereko era bakwebaze nti olina ky'okoze. Toddangamu kunnyamba, temulina kye mwanyamba. Toddangamu kunnyamba kuba nava eruzira nga nkoze obusibe. Toddangamu kunnyamba n'okuva olwayo nkugambye, wonyamba ngaani mubasibe bonna 3000? Wayagala kuyamba munzi, eh? Wajja kunfunako masannyalaze naawe olipira etambula, weekubye ne luserefi nange, ogende ewa Museveni omugyeko ssente nga mumugamba nti bano abaana twogera nabo era twagala kulokola abaana ba Nuupu bonna, twagala tubajje ku Kyagulanyi, tugenda kubawa obuyambi. Sente zonna ze mwajjayo mwazibba, temulina kye mwatuwa. Full Figure, sente ze wakwata ez'abaana b'Embaale, Bakatabi Swaibu, Nagwere Asbat, sente zonna wazirya ng'otaddemu abantu abataakola busibe, abataali mu kkomera. Oli omukazi simanyi bamuyita Aitongo, ayina erinnya lya kinyankole eriri awo, eyajja ne sente n'azikwasa n'ogamba nti ano waleeta abantu kumpi 30 awo emakindi, n'omunyonyola n'omugamba nti bano bonna baali basibe nabajja ku Kyagulanyi. Biki sikayi soja gwe wateekamu twali naye mukomera, abantu bangi be wateekamu awo nga buli omu bagenda muwa miliyoni 5 5, n'ozikwata sente. Sente ze wakwata zonna n'abaana tewazibawa, sente n'ozitwala. Sente obuba bugagga ng'obadde obuzimbira ku nze, ofunyeko sente ezikumala. Full Figure, ojja kunnyonnyola ssente zonna abantu ze watutwalako. Neki nze olwaleero nejjusa okuyimirira ekifaananyi kyange ne Full Figure, nejjusa, tomanyi maziga ge nnina, nejjusa okuyimirira. Kati wali kyasaamirira kiringa kyebaania mukama nti munnange ngenda kwogera endagaano ze bakuwadde. Totya bakama, njagala oyogera endagaano ze bakuwadde. Musiru gwe, tumbaavu, mbuzi eyo. Ate olaba nakitegerera kino ekikazi kiralu, nakigamba nti a Bobi Wine n'ebigambo bye nali njogera, nali njogera kubalabisa bulabisa, ndaba oba mutegeera, eh?